tugumiza ebyava mu bigezo by'abaana baffe abakola ebigezo bya UBTEB. Njagala okubakulisa, njagala okukulisa eggwanga nti abaana bategedde nti kati ssente we ziri kwe kusoma ebintu eby'emikono, ebintu ebiri practical, si theory. Tusobole natusobozesa okussaawo emirimu. Kirala ekinsanyudde era ennyo kwe kulaba nti n'abawala, namba z'abaana abawala beeyongera abasoma kati. Era gavumenti yaabwe ejja kussaawo nnyo essira n'abaana balina obulemu nawo namba yaabwe egenda yeeyongera mu kusoma ne mu kukola ebigezo. Wabula walikyaliwo obwetaavu obw'okwongeramu amaanyi kuba si buli muntu, tugamba nti buli muntu afune skills ezimuteraawo emirimu. Abawala babaddeko 5-16 ku baana abatufulumiza bonna ate waffe ekyo kati kintu kinene nnyo olaba nti batandise enamba kweyongera. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.